Nze mpanya advisor abawala. Chechi kwa nguya okulaga omusajja. Kozi sikuwa sose, atoi basajja teba sose kucha wagu. Neba na baba sirikidenga, talaga mu public. Watu roza anti ya basajja gwewe kagwe balia. Na baba talaga basajja, na bubali ibuwa. It is the final channel, be in a no, and that will be the president, Calvin Kayanja, ku Calvin Kayanja, Margaret Care Services, kutambile ne manafa, Home Connect Properties Uganda Limited, wamune Jolink Restaurant and Bar, Chireka, president, enanga wamulide, awana watanso gamba, enanga for president 2026. Enanga? Yayo get the statement, buli yoku social media, buli wayo get abavume enanga. Nelero. Na yelero wagambie, mu 2026. Akadulu kabwe kinanga yakoze statement ekyasizo kuwe ya makulu mu bulambu bwonna. Wali ulide ko statement yeyo. Makulu namulide. Techi ali bwezi mu Uganda. Bwatendereza. Bwate bonna wera. Bwatendereza mateka olwo kulwawo kuweze ta ete omusango gw'obwenze. Wero mzikiriza nti amateka muzibe. Era inanga kyebadde ayogera kitufu. Muteka kitufu. Muteka kitufu. Ekitegeeza bonna abali abajubilatinga. Tukiriza nti enanga lero yayogedde ekintu nga kiri mu mateeka gennyini. Enanga lero yayogedde ekintu nga kiri mu mateeka gennyini. Neka kyembuuza. Okiwagira. Asobola kuwagira. Ogoberera amateeka president. Yes. Kati ate wakyo batokyo. Anti kati labayo. Tulina problem, tulina society. Eyagala okuzza emisango. Ase okubya bulungi. Nedda. Fetwagala ogoberera amateeka. Tuna bintu bingi ebikyusiddwa mu constitution. Lwaki kino tekirondebwamu? Netusobola okugaidinga abantu baffe okubeera mu bulamu obweyagaza. Olwa bw'otunuulira ebirwadde bingi, si sirimu yekka olwali tulina ne COVID. Ddala n'oleko mukazi eka n'osaba muziwalabye sirimu oba COVID. Esawe. Anti nkubuulira. Olwo abantu bagenda okutuliira bakyala. Abafumbo muli kutya. Ate kati kankubuulire naffe era tutegeeza enanga we yeesimbawo. Fabali singo tulonda mulonde tugamba wa maani enanga. Ati kati labayo naffe totweyibaala nnyo kubanga tolina garantiti tetuli baliira. Ekitegeeza so Uganda okugiteeka mu kattu k'obwenzi. Okimanyi nti ekintu kino kivuddeyo nnyo ne kikyamuukiriza abantu bangi. N'oli eyatya edda omukazi omufumbo. Kati alumba. Bwena amugambako etteeka linkwata kati bategedde nti etteeka likukwata omaze naye muloogi wiiki nnamba. N'ebino ebyokujja ewuwo kulabako obulabi. Dakiika ttaano, dakiika asatu n'addayo ewaabwe. N'addayo ewa bbaawe. Omusango guba tegunnawera. Naye kati kye nsaba gavumenti nga bwe baakitangaazizza abantu. Etteeka lino baddeyo bali amendinge. Etteeka lino likwata omuntu. Ng'amateeka g'Abawarabu nti omukazi omufumbo tosaanidde na kumutunuulira. Tugenda kuba tukyusa constitution buli lunaku olupapula ku lupapula. Ati kati constitution erekebwe tugoberera amateeka. Nedda ssebo constitution eriwo okukwatwako okusinziira ebintu nga bwe bitambula. Olwaleero nga tulina abavubuka abalowooleza mu kufuna nga bo ekiwato bakifuula mulimu. Ye injini. Ye injini gwe rusuku yakera mu jimu kunoonya mirondo kulaba nti kuwaga ye omulimu gwe kusanyusa bakyala. Mutuba tulina abavubuka enkule. Bw'oba tosanyusa mukyala wo. Nandi kati gwe raba. Nawulirako enjogera nti obwenzi bukuuma amaka. Kiki? Kituufu. Obwenzi tabulina we bukuumira maka. Nandi kati kagunnyonnyole we kiri. Abantu omanyi debate ebeerawo tulina okuba angle zonna zimanyikibwe. Kituufu. Omusajja agamba bwemera ne mukyala wange waka. Nanyize nnyo mufo ky'omukuba genda kebbali nkomawo nga azikakkanye n'omukyala ndowooza naye agamba president ono kagende kebbali bukyali bufumbo olina omuntu mu nju naye nga takwagala okitegedde takwagala ajjuliriza ekyakulemye olwo tolikigundize katonda buli omu alina gwe yamutondera. Waliwo abantu abaagala nnyo ebyokwegatta mwana ttunga ne bw'oba okola buli kimu yaalina okunoganya ogwanga ku mwana omusoga weekaabi. Ati kati kye nkubuulira mulimu abantu nga bo mu nsi eno bo bakolerera omusoga n'omunyarwanda
abo tebali kutambo yambo ya dati katika nkubulire nabaganda bwe bali wano nabaganda je bali nabachiga je bali so ngate bakuta buba butonde bwa muntu sigwanga buba butonde bwa muntu sigwanga wali wabana kuva mbusoka nga bali very concentrated nganaba labavude Rwanda nenga to inabyo mugamba ku nenga wali wabana abafa bawano ejo mauli kutita stereotyping katsoka mba line gwanga likola chino chebaita stereotyping ejegezao tetuba batufu kugama te Kumoto nina abana abafa bawa na bobu gabobwe. Nengo mukutambula obutambuzi. Mwana wachi ndunga mukunyenye pichi. Obwe jiba mizigo bwa furu mukumacho musafuru makuno regulo gulio re gulo guli waboda mutwala ya mukebera dabo wasaruni ya mukore vi ya mukebera. Usizi wenjala ya mukebera. Usizi wenjala wacha mudala kwa chapati. Wasi peso kuduka kwa gule bintu. Ngalia uwe kutamupia kwa World Cup kwa mwona ule mwate kakotachi. Ule mwate kakotachi. So enanga kwe. Tomu neja teyame nyeteka ngomu polisi ya ugerede mateka na yeteka lietako kutereza. Enanga bintu bingi mwaka nti olimbi limbi abantu. Tulwachite wali chusizamu. Nalirimba. Nalirimba. Kwa mwusango kwa Kasimiru. Nagambo lawa wajayo buntu mwono wateke wakubye bomu. Ne wateka kuchitanda. Mwusango kunogula yika mneno kusingako. Nchiteke. Katolamo mwusango we kuchusizamu mateka mugwanga. Mateka mugwanga. Ne H2 feteka lino. Ya mendingi. Kwe tusobolo kukumo bufumbo. No kugeza ko okulimitingo bwenzi mu gwanga kubanga bwenzi si burungi bwenzi bulimu ebirwadde bulimu silimu botunulira makaga sasise abana abazaliddwa nga tebaye abaliko buyangi abana wenda bagamba katugenda mu koti ya abantu engeri ya dala ya mateka wera zendi omusango gobate gonna wera wali yakabadi mpulira wali ayizo kukusaka ko mukazi we no mukwata ko no lemerayo ati nkubulira wali wo bidekele zo kulemera koti ya abantu nze koti ya abantu wete we sala ya mai koti za abantu kubitundu zazi kulira kasitoko ata kubitundu bye kya mango lemera ko awe nyini paka we nkusanga paka we nkusanga Kumanga, koti ya bantu kwebaye sazewo kwete ne koti ya mateka kwebaye gamba kwete kumela musango tegunda wera kate wana wera wichi kumate gunda wera fenga basali ya umu koti ya bantu mgeenda kumale meza hako fetuli novo sajia wa fewa na kama karu wansamu ekati na eka salo musango na yone wewe uje nawe no kakasa kugenda na muntu umuroji no onye bitundu vyecha male ngabibuzi nibibula Kayanja, atenda bulide. Kugamba ngamateka bwegacho. Bwegawadde abononye betu. Katulamulire mu koti y'abantu mujja tulira. Koti y'abantu. Koti y'abantu. Koti y'abantu eyebitundu byacha mokubula eyebitundu byacha mole okwe okukwatira yo. Ngembwa ne weroki gawe papa. Koti y'abantu eyokukuba emigo. Ngakati omusajja ajategera wagenda ku polisi. By the way, we kuzivu enanga atebwe yakozi. Buli musajja mufumba aliye yagamba, eteeka ebali terina wera. Kati ngenda kufuka mulamuzi. Ati ka ne problem enenda la je bakoze. Abantu bagenda kuwera mulira. Kuba oli ekimukakkanya kimaindi bwe mba nkutte ne kutyala. Kutte ku polisi wati. Kutte ku polisi buli kimucho nache jakola ki? Kubanga kiramula abakulu bayingire mu nsonga eno. Ne bwamanya ndi ne ku polisi je nkutwala. Afuko mulamuzi. Nayo yenyini sigenda kufuna yo karunji. Basajja bajjo kubate mama jambija. Omujukira oli bwe bali bate malaga mba mudebole. Yakamba don't supia me. I'm the only son of my mother. Basajja bajja kubafumita amafumu ku bakyala baabwe. Nze mbabulira muberebe egendereza. Eteeka lino kelyaze mu koti y'abantu. Nze nga kulira obukiiko bwa boku byalo obulamulira wo. Ogenda genda wabusajja. Ati nze nkubulira obusajja bwange we buli. Lwasalu okanya kamukolerako. Mu bwenzi nga tukyatambulira omwo, Sheila Gashumba ne God's plan. Bizeemu ebyabalwanyi. God's plan yavuddeyo. Nateekayo zi messages ze screenshot ng'agamba walya Kenzo, walya Bawa Vinka, wano Bad Black. Ng'agamba ye agenda kwogera amazima. Arabenga kalia ya Sheila Gashumba gisanyawo. Tuina problem. Busungu bamulire sente. Tuina problem emu era abawala aba batutumusemu mbagamba. Tolwana nnyo kulaga basajja. Ebyo Sheila Gashumba basajja bamulidde bonna layini eyo nga bwe bagisomye. Era bw'ogenda ku Facebook ogiraba obujulizi kweboli. N'abalala be baatawaddeyo bangi. Kuba ffenna tetujja kubagamba gye twamusisinkana. Ati nkugambye ffenna tetujja kwennyonnyolako nti tewatutaddemu mu listi netwandibaddemu.
Nenze nchigamba nyaba wala. Nadalaba wala banaba to. Chiche chikupa pio kula gaba sajia. Musajia kukwanye ko bukwanye. No mwanjuli la pabuli. Neba kudela ko it will end in tears. And it definitely ends in tears. Ati problem mwere kupa wala bano. Kwa gale nyo. Okubele excited na haba sajia. Omusajia ngatana kuteka kompita. Ngatana kuteka maka. Chiche kumele nye kisaite. We kubieko tatu. We kubieko ne tatu. Mbozanero forever. Zanero forever. Musajia kulira uo. Ochegera tuna problem nabo wala abato kubere excited yo musajja nkwani no tajukira munti si ya sose atera si ya semba Sheila Gashumba yo kuba God's plan wano naye baya ukana twala ba olutalo lya kolo kuba wechi nyonyi chibike kuba wechi nyonyi chibike nenga problem eva kuchi kubere excited ndi musajja akozechi ankwani abawala abo bebakuliza mu limelight nga ne family temutadde muchi cha tunde republic baroza nti bwenkoze se bitundu byecha mansobola okusigala mumanyi no mu celebrity chofula bantu kageda ketu ngatunga ko buli omu buli ali ko buli ali ko buli ali ko buli ali ko ye problem kati mumbulira Sheila Gashumba akola mulimu ki mukozi wa tv bivichi NBS yo ati kubulira ati kati labayo jago mulimu si akagufu nakati Uri abadde influencer. Influencer simulimu. Influencer mulimu na oli influencer. Omanyaba kwe gombo kubera bloga. Eh. Divine channel manyaba jagalo kubana yo. So, abawala buno bututita creatingira kibana bafeche balageri community. Ne tubateka mu limelight. Cause tata we yalwana nyo okutuguza Sheila nga community. Era ne mumugula. Kana tumugula. Kampani zimuteka mu sente mpiti. Kati omwana na mutata tata we. Omwana na yagala asigale waguru, asigale nga bwaita ku bantu ndi Sheila uyo. Asigale nga ayingira mbuvu rubwere nga bwe yakola bwe yaita ngane tata we, bwe yaita nga. Simanyi wagenda ku muyimbi ono gwa lyombuza ako. Yaluwa. Bad man. Luga. Looking good in bio. Wagenda. Bali munje ndege kati gali nunje nze Kayanja bera. Nani ne Sheila ranna mula banga ali ne dio ne ngamba luga ate. Njiko walaji. Eh, na azisi uyiro wala jitwebe taga VIP zilinde meze nene ngazikola. Kati gola banga ku nsonge eno. Obuzibu bwa Sheila kuba gondi labayo. Nze mpanya advisor abawala. Chechi kwanguya okulaga omusajja. Kozi sikwa sose ate basajja tebasose ku chawagu. Ne banna aba basirikidde nga talaga mu public. Watu roza anti abasajja gwewe kagwe balia. Naba batalaga basajja nabo balibwa. Uyu shuba gola banawo ba spice Diana. Singa akulibulira olugendo lw'omukwano jalanga namu abasajja line naba singa bakulide. Ne problem nti bo bakimanyi bulungi nti fe kampo achipachi nkalira muchama. Muchama kozi bwanancha wa public ajja kumumbalira. Bo manya bakaza abaine ntalo na abasajja. Ne lw'okubate tubamanyi ne bababa abwe tetubamanyi. Ngatumu manyi bulungi nti yoyo muyimbi oba celebrity ninga ine ntalo no musajja ninga tezina vibe kumanga musajja tamutulaganga olutalo lwa God's plan lwatu alide mu aba lwatu alide mu kenzo lwatu alide mu vinka ne babu ne bad bula ati katyenku bulira mukazi yenali wokukola ki kulibwa Sheila bobo kabe ba musomedde ko batono kubaba mukwana be banji nze nkugambye waliwe yalabye list na nkubire simu Nangamba Kayanja inengeri jenyezo kenda kulisiti yeyo. Nga kwoji taipinga. Si kwoji taipinga Kayanja. Nochi susa. Temu gamba lisiti chi. Tipa furumiza basaji abali bali neko Sheila. Neze sera vieko. Gwani. Hali kubuli. Walu avakano zimbi na kushira linyi hati. Kufaono mwana superstar. Katika neteke po. Katika nkubuli le. Ababa wala bata umoza Makulu gabu. Alibu wa boda. Alibu wa modeli valingire vitu. Alibu wa uba. Nadala bataba nyuma mokenge badije waliwo na abali bamulide ngatabajukira yola njoliwe yalaja nyenyu na Kayanja abasajja bakulumizani God's plan bamugamba ekimwogeze byo nanuku yakana kakuba sendeze ne kamulekawo kuba bayogera bonadi wabalia yaba manyinga tanamukwana gore wachinyete yagana nagamba aba kulide bana akatira bayo mubamu bota manya Nova manya ngo maze kulia ngolala akasuka kuba naba munga tojja kuba manya kuba siku ni musajja ye nanti ajja kuelaga kati wano Australia ya Oscar ne Sheila singa Oscar te yavayo Sheila yali agambye konti naline lideko ne Oscar ostigede kati muri mwa bakaza abamanye chidi wachawe naba manyi nti
Inti muzaja wabata nampa za kunte kawaka. Siku wakarango, tuba tunyumiruamu. Kati omwano ya banyu midwa na boba manye, ze mulanga busilu. Buli musajja ye namu kwanye na jatula genti bundi ya mkwanye, bundi ya mkwanye. Kata aderu, aderu, toka enda kusala musango ngo kusalira shira. Adi nkubuli da. Aderu kimani, wakati gwalina, olio musajja agamba. Riki manono ya janga nari emere, ye wange, kasimani iti wamaro kuri emere, no mchala mulirako. Adi tuina problem wanti nze nkugambi. Aba sajja wali wumu kazi ngata wumu za maguru. Ngoli, alinga kwa baru gakata mburu. Gwecho gamba, God's plan yeta inabu zivu wana. God's plan mumanyi mburu onji. God's plan mumanyi. Elana abavubu kaba tu. Abavubu kaba tu. Uvuli, uvuli, Shira, alinga inache ya mburu. Andi yo, Shira, mbate nkugamba mazima. Nti Shira, ukureta abasajja bano mulayi mulayiti. Ntugundi yangu wanye. Kubanga nze Shira manko God's plan tuwalite tumumanyi. Neshira ya tugama antono yemisaje ya kozechi. Ye ya kwanye ya singa sende mwle mwaja kujava o kapo ziveo fetu sigareo. Hey. Ustegela, wetu manjirani. God zipula. Nemune nyamu. Jechokule tabasa jabo nano obaturaga wa kwanye. Chidja kukosa nyo future yoku waka tukuligadi nganga malaya. Ustegede. Bitundu bye byechama byavuka byaruka le. Bibo mu. Walwa nakoze store oli na gamba oyo bamaita international distributor. Ozitegera agabide. Agabide continent. Omwana agabide continent. Naye nabasajja nabo njagala kwa mwadi. Ajagala ku si basajja wa God ziplani oyo ngereka abasajja. Abo bamala dokutomera si ndache mbagamba kati mugambe chi God ziplani. Acha inachaza. Wagamba lulika dama ya kolo mokolo. Yakube eche yonati ya gabule echale mmele. Hey. God ziplani yakuba. Baga mungereze yo yari yakubi randalanga mkubi. Yakube sede kwenove mungereza kubana abali kuna batu nulange nanga nolonda yoyo. Neva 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 kubia kumitue. Kwa wandu waloko. Nange nevu. Nakama na yeso koli nevu. Sina. Mbate mungereze. Iza chato kujievu e Uganda. Ate. Gwe. Asebo. Rebanda. Mana wala ikabalo. Atira yacho gendeko. Onomana. Mushira yawade novu so. Ali novu so. Wabi chimbo aloga. Onomana kukuli reja alogira. Kupakwe mchisibo cho nano gani. Mkoke nduwa deje mbamu mbamu. Nenda sebo. Waka mudagi. Kwenove mungereza. Bagamba tests and preferences. Wali lakawa kanda ya gamba obukazo obutono. Uli mweche ama. Obacho ya liyazo kakasa. Ante ulo naimboza. Tuwachiba mureka uwa bali mweche ama. Hizo kuweche ama tachisobo. Umano ya inachizibuji. Mama fino ine namba ya amuiseko kumuga. Aiseko godizipulani musasi. Amuiseko musasi. Ne God's plan wade yava bungereza na yali musiwo. Na itakola mubamba na vuka. Waliwo kuve bungereza. Ne bona. Ni wote bungereza. Bona batomedde babateke bweyo. Ba Uganda wote bajinajetegereza nyo. Ate bajja basiwufu lwaki fetu lya muwogo na tunjikira kubiri. Ne likimani na yali ajatu asitole na yabadenga bweyo eyo. Eh. Uganda temujetegereza nyo kusoka kulaba byujuru biri wano. Na tegedi olaba. Engeri jibabele mungereza. Uganda jibamani ya social media na filuta azibichi. Kati yu wabela ku Facebook na scrolling ya nana labi ntumbwe. Yela vide, ndiye mifana nyewe wili mu Photoshop batule sabo wako le mifana. Kati yu wadye Uganda. Abama nyono ali ku Facebook ya singo mulunji. Takiri lako mchalo mtu mbe kuno jakubana. Wale zijana. Nekati. Nga bibiana webidi biana. Wale zijana ngotuwa labane kweru lingama na yemi bidi inga jigwere mwala. Wale sibateke uo. Wale. Ne manyi wanu mumbere no yonna na ye Kayanja olabi kadawe gobuzibu ah emibiri jyo sindike weru e Uganda tuleke deochi abana baba basaze yonga bala bindi Temulina future atomukazi wasalira ugende bweru wangoroza hizo kuba maka anti chenkubuli kati malirizo leke deo ba God ziplani bali na kulondo anti kadi yabaye chenkugamba problem je balina abami bano butasoka kwetegereza nnyo. Bwobo yagalo muchala agendo va kunyonyi nga yabokinze ne hotel no mukazi. Tatunuddeko Kampala Road kye kiriko. God is plan bwobo yagalo muchala togenda mubala. Sobola bandi muchadda ku social media nnyo kwejerega no musago omukazi bwe yagala buli omuye na masoko. Yes, yaino kuchikola kubangera nawe bwatu bwe yakufuna. Usitegedde. Naye ate bino nensasira nnyo mukuru wange mutata wange Franka Gashumba.
Kubabio na mazo benga achari mula musebo mwano kuwa uwa watu. Na chochi Gashumba ya labu la gundi franka Gashumba. At least njamu defending alero. Mm. Ya labu la shida ku God Zipulani. Data ya sanyu kila kwa relationship ya we. Mm. Ne God Zipulani. Mm. How it ended. Bio nabio nando uzinyo. Tata waja kwete kama mugu waruache. Mm. Ya yefula abudi didava schala. Ya yefula akulachi. Atengu limbie. Kubanga bwajjana afu mawana abantu bachala na akolachi. Ne Pastor Mondo yali abulirira nya abantu paka nayo mutabani bwe yaje ndugamba Pastor Adeye tali nabi abulirira. Atika chenku bulira checho. Mm. Jabana batuleti nze nyo down. Nyo down. Kubaka titoyinza kunga amanti nchaita Gashumba sisimula abantu. Mm. Mm. Ngale medo simusimulo uwe. Ngo mwana chatulaga cha kuchusa basajja wano. Daro hizo kumule itakumukore uwo. Yeah. Ha? Simbani ayaji zoko kiliza bali bali endi. So abana baluani nyo. Mm. Kula bante bali etinga. Chifana nchi abatata wabwe down. Tata wabache alimulai mulai. Juwa chitofa muno kiliza ni Mwewummuzeeko. Bobola botanti sokole. Habila wakombiti ingira supesi. Ii. Niyo tata wabagena bidalo mwana ukula bidala. Mm. Kati then mwana wagena muko zesa nyoku batata we. Godi ziplana enzo kubanga takuba shira Gashumba kubaka kubaka Gashumba. Kati ya kubata atawe mwana guwakuza wa mkuze otiono. Na ene Godi ziplani Gashumba ya mugambye satani ziplani. Mwewummuzeeko. Anti chengubulida. Mm. Ata musajyo mkuru Gashumba lekirao kweta ba muntalozo mwana. Si Gashumba mkuru. Mm. Mwana na ya badalu wana bibie. Yaziza yuko kumuliro. Netata agenda kuru ingira mze. Netata jia. Gwerinda jakura kalaivu oku. Ngaze. Ngaze. Chivachiruji obutava mu family yo senga babera wajirombedwa no soko ku omulabe no mala no da mu family no kamana yo wayo kubi omulabe eh wachiba mukuzade nate yandiridde mu rutalo wa bitondo byacha makubalu eroliwo sirwa business siru not dogere bali bie oli akugamba nti nchanga jo chanze mu abasajja iza yashikiririza bigambo byoyo God is plan kale wade bamise satan is plan ndi abyogeza nnogo. Tayinza kubanga yategeere ebyo byonna. Nasigalanga naye ayagala okwekyanga mu kadiba. Nekati era nekyembuuza yasowoseewo okuvaayo. Yali eyo Bungereza oba ennaku. Yaya omanye Uganda kasitojja n'ogamba oli mugagga. Mm. Ng'abaana bakulaba. Mugagga. Nga bakulinda yajja nga tebuwangaala nnyo. Nanti wabantu no. Ate nawulirako n'ebyobubimbu yali mubye ye UK. Mm. Naye yagambye ebyo byonna bye mwogera muli basasule. Okumukuba. Ati laba kuwade meka umpe. Ati katila baiche kugamba. Mm. God is plan bale medo kukonsentrating. Mm. Atera. Ye yo problem je nagambi. Omuntu kuli wataba na chimuleta mulai mlaiti. Mm. Aba wabulebe nyo. Mm. Kati Sheila Gashumba abe kuataka je mulai mlaiti. Mm. Atenga na ube njini mulai mlaiti. Ba inachi babeza. Neba ube. Ube ba mwe kuatako. Ati katingubulia baja kumalizanga nebi nuduzi babiresa. Babano muzanyo kwa wenze manje kukwela. Kujela kukwela mubutambi. Kujela kukwela mubutambi. Kubanga baja kuagala tusigalenga tubogela ko. Mm. Atenga tiba ina content kwe baleta. Bagambene katule itebi nuduzi. Nse mkubulida. Kale, it is the final channel. Nyongelo kuju kizant Home Connect Properties Uganda Limited. Bivatu sako programu eno baka fuluba real estate business mugwanga Uganda. Namba ze simu ziraba, QR code ojiraba. Basangi baka Kampala Road Mabirizi level 7. Te wa mune nansa na kumastore opportunity bank building level 2. Ojio kubasanga. Tamla ne Calvin Kayanja Immigrate Care Services. Gwe na ya galo okulinye nyonyi. Ogendo kola. Ugendo kola jangu oite makuwa matufu ngo itilano ku Calvin Kayanja Immigrate Care Services Limited. Bajja kubaba kuyamba kwe. Namba ya simu ojiraba njiteka wabu liumbeda ni Calvin. Ebeira kao ojiraba ilika manyage jikubeko. Netambula ne Jolink Restaurant and Bar Chireka Restaurant impya. Bagambye itira wo we mise yo kecho kunywa nawe we unye. Obe chikoko ulie obe chenyanja. Ina birthday party, wedding meeting, ibyo na oyitira wo kiri mu Kireka tawuni oyinza okwe unya green javudde mu Kireka bugumu eririwo naye nga jo link yo ekirina. Calvin, tumalirize abantu mirimu kye giriwo njagala tugende ku nsonga ze Saudi. So emirimu asawa eno gye tulinawo tulinawo abo bonna abaagala okukola bwa kirina ku kisaawe n'okusitula emigugu. Nsi kije bagendamu kata esaawa eno yeyo esaawa kati tutambula tugenda kata. Sawa wino tutambula tugenda kata. Kale, it is the final channel. Be in the know. Enamba yusimu jirabe. Obengo jikubako.